Chidi bantu bangei. Oh yeah, tuli Rwanda. Bino byolaba nange byendaba. Simanyi oba ekigambo litiko limited okilaba. Litiko kitegeeza Rwanda Interlink Transport Company Limited. Ye Rwanda, ye basi ye Rwanda. Eno Global Rwanda. Katika nula maso olabe. Wedda mpulira yabe wana. Mbu Muhoozi yakikubye wali e Kabale. Mbu Bannayuganda bagenze mbunji e Kabale okujaguza amazaalibwa ga Muhoozi wamu n'okugulawo ensalo ya Uganda ne Rwanda. Wulira bino. Like a father, like a son. Zino basi zolaba zisimbye. Bana abantu b'olaba bakunganyiziddwa e Rwanda era olaba ensi gye tulimu ye Rwanda babakwasizza bendera za Uganda nti tugenda Uganda bano buli omu asasudde omutwalo ogw'ensimbi okulinnya baasi eyo era ne babagamba nti buli atuuka eri bagenda muwa ekifi ky'enkoko n'omuceere gwa pilawo like a father like a son. Chino chola bawano chechikolebua Museven bwabali na wagendo kolo lukungana luna bagenda mchitundu ni bakunganya abantu wali abantu abali desperate ni baba wensimbi buli omu mutwalo ni baba linyisa bus ni baba somba okubatwala mchifo Museven wagendo kutula obukolo lukungana lwe kubanga bakimanyi tebalina buwagizi tewali muntu alina love ajeyo kugenda kubwerere nateeka mu sente ze oba natambula namala amaanyi ge nti agenda mu lukungana lwa Museven like a father like a son bwe kityo nno bwe kiri Bannayuganda bonna gye bali tewali ayinza kukwata sente ze oba kumala budde bwe agende mu lukungana lwa Muhoozi Kaine Rugaba kati bino byolaba bikolebwa ene wa Museven ogwo mulimu balamu ya gukola yasasula bus nezigenda ne basomba abantu ne wanera balamu ya gukoze bagenze Rwanda kubanga abaana be Kabale babalazeeko machuwa baganya okuwubira Muhoozi baganya okusembera Muhoozi wali nga bagamba tetukwetaaga kati ne basalawo bagende Rwanda ne batika abantu mu bus okuva Rwanda ne babaleete Kabale ku kisaawe wabadde Kivulukye nga basomba bus bwe zijja bwe ziddayo kumpi Rwanda katono bagimalemu abantu ne babayiwaawo okulaga kamera n'ensi nti nno balina abawagizi olwo abayimbi bammwe gye bavudde ne beewaana Bebe Cool, Kamiliyoni, Spice Diana na Romance kafe kusaasira nga bagamba mutulabye tukikubye ffe tuli b'amaanyi abantu batwagala naye nga tebamanyi nti abantu be bayimbidde bavudde Rwanda. Abantu abatalina nadde n'ekye balya e Rwanda. Abatasobodde okukwata olukumi okulweteekamu agenda alabe ekivvulu. Kati nga baalabye kundaba ku ki okuwa omutwalo ate ogenda olaba abayimbi baalabye nga kya muwendo nnyo. N'olwekyo bassebo bannyabo be mwayimbidde tebabadde Bannayuganda babadde bantu b'e Rwanda abaleeteddwa okulaba ku bayimbi b'e Uganda. Ndoza tuli fenna kati saagala kuwulirayo addamu kubalimbalimba mbu Muhoozi yakikubye bwe yabadde wali e Kabale yakikubye mu nkuba ye ey'okusomba abantu nga bw'obalaba kubanze nabagamba nja kubanzijayo obujulizi bwe mbaleetera ne mbawa babawo obulimba nga tujjayo obujulizi nga mumanya nti kino kyabadde bwe kiti kyekituufu muleme kulimbibwa era obutambi nga buno mu butambuze nga mu bugabire bannammwe bamanye ddala ekituufu Museven ne mutabani we kyekye oyinza okugamba mbwa olimba ebifaananyi ogasse bigattegatte tunuulira bbaasi ya Global Mass olaba akapande akaliko kuliko akapande ka Muhoozi suwira wanga wekenenya nnyo labe wali ekigambo Global kirire wali ekigambo Isuzu kirire wali ettaala ogenda kulaba abantu waliwo ekipande kya Muhoozi ati zino zino bbaasi si zange sizigese wabula bbaasi z'abadde Rwanda nga zisomba abantu zibatwala mu kivvulu wali olabye wa tukomewe Kampala muyimbi kyera ategese ekivvulu n'ateekako bbaasi zigende nga zisomba abantu mu bitundu
Kale chivulo chakwa kachisingo obunene twabadde misinde jojuzi walabye basi meka ezabadde kechipande chakabaka nga zigenda zisomba abantu mbitundu ebyenjawulo zibalete mu lubiri abantu bezze bokka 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 nga bateka mu sente zaabwe bokka na bokka gw'omuyimbi ali eyo nga wayimbye ku kivulu kino ng'oli mu kwewaana mbu wakikubye munnange oswadde n'okuswala walabye emisinde gya kabaka walabyewo bbaasi eyasombye abazze okudduka oba beereese bokka eyo ye laava erinnakyo gye tugamba bino ebintu ebiri pulasitiki ebipangepange mwe ne mulowooza mbu nno ensi yaffe bw'erina okutambula mugenda kumaliriza nga mutomedde n'abasajja bano ate muddemu mwejjuse nti singa twamanya naye ate nga tubabuulira ekituufu kati ggwe wenna ndaba ggwe wenna mpuliriza tewaba waddamu okulimba mbu nno Muhoozi yakikubye era abantu bamwagala nnyo first day olunaku lwe yayingira Kabale lwe luba lukulaga teekawo abantu babiri nti kati Kyagulanyi ayingire Kabale ne Muhoozi ayingire Kabale olabe enjawulo Kyagulanyi abantu bajja bokka nacho pool ng'eba poolingo kujja wali Bobi Wine Muhoozi it's a natural diversion ebadduse bajjawo era olaba zine mmotoka Rwanda eno nsi ye Rwanda bolaba enzimba eno ne kino ekizimbe kyolaba mu background eyo tuli Rwanda si Kabale ne bbaasi yennyini ogiraba Litico Company it's Rwanda Interlink Transport Company Limited subire mbinyonyodde bulungi kati gwalaba nawe awuliriza kimanye nti bana abantu tebalina mandate y'abantu batwesi bako bwesibi olaba magye gegaloga SFC gegalagira abantu okulinnya buli ali awaweereddwa ensimbi buwanana nti agenda mu kivulu naye nga lwaki omuntu agulibwa ate agende ekivulu alabe kyaweerere lwaki tajja out of love najja lwaki ensi yaffe mugiteekamu embeera bweti ne kasita mubitegedde mukimanyiza nti tewaliiyo yakikubye wabula yakisombye abantu yabasombye okubajja e Rwanda okubaleeta e Uganda e Kabale nsaba mwenna abampuliriza mwenna abasubscribinga ku mukutu gwaffe guno waliwo ensobi eyakoleddwa nsaba tusonyiwo ebyuma byatutawanyiza mu olunaku olwajjo sitole gye twakoze eyabadde eyabaganda baffe abaasibwa abali mu kkomera abeekalakaasizza maaso g'omulamuzi owa kkooti y'e Makindye ey'amagye nsaba kisonyiwo sitole eyo yazzeemu ebitawooma yalumidde ebyuma byatawanyizaamu ate ne sikitegeera naye nsaba kisonyiwo olw'ensobi eziri mu mboozi eyo tekijja kudda mu mikwano gyange omukama abankuumire.